Sokati omuntu yenna bw'agamba nti Ssenyonyi naye baamuwa ssente tumala gakyogera okiyinako bwino ki? Ini Lubowa ng'agamba nti Joel Ssenyonyi yalya yasooka n'alya biliyoni n'ava ku biliyoni n'adda ku biliyoni emu obukadde bina era n'akubulekingira nti n'agulako ettaka. Ettaka okuzimba apartments zaalina ezigambibwa nti zaabapangisa n'ennyumba ye amwali ebalirwamu akasente akawera ku kigambibwa n'ennyumba ebalirwamu obukadde obusukka mu bina gy'alina wali asaidize ntindakyanja asaidizeyo. Kati nno omubaka Joel Ssenyonyi ali mu katu era nga ono bambi atandise okuba ng'ayozaako nga vidiyo ye gyentandise nayo gagamba nti ekyamazima bw'otandika okulanyisa buli bw'enguzi nabo kennyini bakulanyisa. Joel Ssenyonyi Mutolono lwakubwamu lwakumwamu munamawulire Dean Lubowa ng'agamba Joel Ssenyonyi ono agamba nti alwanyisa nguzi n'eyo omu ku bali ake abasinga era okuva awo abantu ab'enjawulo bazze baleeta bwino era ono abantu bali mu kuba nga bamukuba wabula nga gafuna galaga nti bano bali planted oba bateereddwawo okulaba nga bamukuba okuva wali mu nsonda ezeesigika mu kibiina kya NUP abategeeza ne batugamba nti ekyamazima abantu bemugezaako okuba nga mulaba ku social media nga bagamba nti omubaka Joel Ssenyonyi amuli nguzi muli yake yabba sente nyingi nnyo abirono byekuusa ku mbuzi bwawo eya report eyali eronkomye nti obuwenguzi n'okubulankanya omusimbi ogujjudde mu kitongole ekyennyonyi wano muganga Uganda ekya Uganda Airlines akikudde ejjembe mu Joel Ssenyonyi report sezo okuzesonyiwa yabwe wakavu w'ensimbi n'abanga yasirika. Kati Joel Ssenyonyi yeewozaako bw'ati musajja wattu nene ekyo kankinnyonnyole munnange bw'olwanyisa enguzi nayo ekulwanyisa. When you fight corruption, it fights back. Kati oyo propaganda abamuyisa n'ababikola bamanyi ne gye biva. Bwavu bw'abannayuganda butuleetedde okulowooza nti okubeera n'ennyumba oba wabba kati baalaba ndowooza okukifaanaganya obulungi ne service award eri ati yo service award yali mumazima tewagira bo bajega tugende maso nibaga nti ate ono ye yakwata bilioni mu obukadde bimeka lusanvu bali bajirye bana. Video eno nja kusaba jintereko ekigalo atwengere okubanga tutambula. Kati nno agava mu kibiina ki NUP ambu kino kyonna akiri mu kubanga kivugibwa ttiimu eya omukulu ayitibwa Mathias Mpuuga. Bino byonna okuva ku nsonda ezeesigika mu kibiina ki The National Unity Platform bano bagamba nti Mpuuga engeri gye bamukubye mpaka kuwulira bubi yandiba nga yali emabega w'ebikolwa bino okwagala okuvunza ekibiina ki NUP mbu ajukira bokuba lop akitegeeza nti bobwen oba omukubyeko omukono ogumu akusinziira ku bo abali mu kubanga batembeya ekintu kino era nga bino bigambo nga Joel Ssenyonyi w'omulidde nti abali mu kuvuga kino abamanyi era nga bakivuga ngawe mwami audio eye yalinkinze ng'agezaako kubanga annyonnyola nti ekyamazima ebya Joel Ssenyonyi baagala kuba nga bakivugira mu mbeera ey'omukulu ani Mathias Mpuuga nti baali nga beegabanya ziri eza service award ne zino zaali zaateekebwa ku mukulu Joel Ssenyonyi balage nti naye yeegabira akasente okuba nga mu mbeera eya service award nga baliwe baakola. Kati njagala ompendooza Joel Ssenyonyi bw'atyo mu bigambo bye bw'agamba era ayongera okubawa amagezi n'agamba nti ali solid bagenda mulwanyisa wabula tebamanyi kye balwanyisa. Ripooti gye boogerako wagubirire wankyazaako ne wano nga ni mukuyomba ne speaker nali nkyali kyapasona kusasi nga ripooti ya airlines efuse ripooti ne tukola obuvunanyizi tukiza obuvunanyizibwa waffe ripooti ne tugikola ndirwedde nayo speaker n'agaana niŋŋamba nnyabo kikyotegeeza n'agamba nti simanya ripooti yali ikinze nga wono titunnatuukawo yagezaako okutulemesa wali tutuula n'asinkana omukyalo oyo gwe twali tunoonyerezaako nemugamba speaker kino kyokoze kikyotegeeza nemugamba oyina eddembe okusinkana omuntu yenna naye osinkana otya omuntu gwe tuli mu kunoonyerezaako omusinkanye mukama kiki kye mwogerako nga ffe tuli mumunoonyerezaako waayita wiiki ng'emu n'ampandikira ebbaluwa kikakati nga munoonyereza ku mukyalo ono ne Uganda Airlines bannamawulire temubakkiriza kubeeramu nemugamba ekyo sijja kikola ndi enze speaker biki nemugamba oli speaker nkimanyi nze ndi just committee chairperson naye kati eno committee nze njikulembera si ggwe. Nemugamba bannamawulire sijja bafulumya lwaki oyagala mbafulumye mpa ensonga ate yagimpa. Of course ng'agezaako kubikira mukyalo ono anti bamaze okusinkana oba bakkanyiza ku kyo bamuwadde ki simanyi nemugamba bannamawulire mwabiraba neŋŋaana kakati bwe kiba kituufu nti waliwo ssente zaafuluma okulemesa ripooti eyo
Chidi clear ani yali sente ezo kubanga yale misa report buli omwa mumanyi. Na ye of course ba propagandists. Tianti kakati senyonyi tiafulumya report eyo bamuwa sente. Nuba tuluya ne bakusobera. Ngabalinga abatago bire of course bakimanyi ne bakikola deliberately. Kale senyonyo yo yokuzanja lwanyi senguzi katufune na fe ngeri yetumuyikiriza katufune betumusibako. Awasembayo wano wakulu nnyo wabulanga njia kusaba nkujukiza Sheikh Ashraf omusomi duwa ono nakamba ndi byonna ebizibu byoyina asokubanga abigonjula singa wekwata bulungi nobanga omukubirako kukanamba ke ako nobanga ate omanya bisinga waggulu awekali osokubanga omukubirako kati abajero airport pickup bagamba bagenda kusabaza okuvokisa wentebe mpaka mu bitundu byeggwanga ebyenjalo Johnson nyonyi amubigambo bye hakakasa nagamba nti waliwo enteekateeka z'okubanga bamwawula n'omukulembeze His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga bano baalonya dda omusajja oyo Dean Lubowa yali atandika ekintu ekyo yasuubiza Bannayuganda n'abanga yasuubiza naye abo abamugobera n'agamba nti agenda kuba nupu mpaka ku ttaka wabula nga bukyanga abyogera ebbanga liyiseewo kati abadde anoonya bwe yeekwata naye nga amawulire agava mu nsonda ezeesigika galaga ono ayina omukono ogumuli emabega kubanga newoomulaba ayogeza amaanyi n'ayogeza obusungu n'ayogeza kye tuyita authority ayandibanga atali yekka era kigambibwa ono ali funded well era nga byonna byonna byakola biri known era nga tasobola kubanga oboolyawo akiyinza okubeera Johnson Nyonyi wewaawo nga ensi n'ensi twandyagadde faamu okumanya ekifu Ssenyonyi yalya oba teyalya bw'oba teyalya ajje approvinge omusajja ono nga amutadde muki mukaguli era bw'aba yalya ekyo nakyo tukitegere tumanye nti oboolyawo embeera bwetyo bweri okusinza ku musajja oyo Dean Lubowa mubaze bamugoberera amaanyi gayogeza muganda wange tulema kugamba nti naye ono omusajja yeesigaki ekituufu bwinaamuyina kubanga yakakasa bwinaamuyina era nga wenja osinzira ano mugambe aya atuwe bwino atulage nti Johnson Nyonyi apartments n'ebizimbe ebyamaanyi byagamba byonna abizimbye mukuba nti akasente k'abantu kakulita na kubigambo bya mkulu oyo ila tuwagala kuwa ngankuwa wani wasembe wakulu nyo njagala ulizia mkwa geno kumbolina ailewa njagala tubivechi mku step by step na agula ketaka elie ntinda necha anja report yenu igani wadio kuja kufro of the parliament ye yoko kosasa ikuata diku Uganda Airlines kugambia zetaka nalima nyako mubili avili mugumu. Nao hizo bori mpropaganda. Katika tini mpropaganda. Unless. No, wali wakati ya cheta agisa. Jowe Ssenyonyi. Okuvayo clarifyinga. Na dala kupropati. Na yate. Nengiri jani omukule mbezi. Aina kwa anduleli. Aita mu IG. There is time. Yes. Obude webuli. There is time. Chituofu. Tucha ino opportunity okumanyaji. Ino obude ndi. Jowe Ssenyonyi propati enu. Na yate nechoku vili. Nze sinja kuyimirira Kayumba. Kugamba nti. Kekalaga nti omuntu yali enguzi. Ebyobugagga tebabyanjula tera teri yali yakikoze. Wabula omukulembeze oyanjula ebyobugagga bye wa IG. Kati IG yali okutulaga. Apartment ezo. Where is the proof nti za Joel wabanga caretaker? Okitegeera. Ekirala. Nze nyinza obutawakanya nti obe nyumba eno eyekyanje eri ku lwekungu yiye. Kubanga omuvubuka ngero omusajja emyaka gyakolidde mawuli. Aina mikuwa mwini. Mwini sende zikola apartment taataleka. Kali bwayingira parliament. Ezezi bwayingira parliament. Yerata ina. Obwavu baba na Uganda bukuletera okulowooza nti gwokubeera mawulire totekeddwa vuga motoka. Setofu. Obwavu baba na Uganda bukuletera okulowooza nti gwobeera mawulire tokola business.